socialite amanyikidwa nga Sheri Matovu nga wetwogerere sawa zino kati yafuuse musawo wabula nga akozesa habo gwakozesa okujjanjaba bakasitoma be. Ono nno nga yali muyimbi ate ngaera yali presenta ku TV bwatyo yayingidde ebyokujjanjaba abantu n'eddagala ery'ekinnansi. Ono bino byonna yabitegeereza wali ku Facebook n'ategeeza nti wetwogerera kati ayina bakasitoma ab'enjawulo era nga abajjanjaba ng'akozesa eddagala ery'ekinnansi bwe batyo ne bawona. Ono yayongedde n'ategeeza nti ava eyo mu bacwezi era nga eddagala lyabwe ery'ekinnansi litegekebwa era nga alitegeka lisobole okuyamba abantu ab'enjawulo wamu lisobole okubajjanjaba mu bizibu byabwe wabula nga byekuusiza ku ebyo ebiri traditional. Tigwe oba olina ekizibu kyonna ng'eddagala lirina okuwonya butegwa muwogo, bikoola bya muwogo, bikeera bya miyembe, bikoola bya mapaapaali, oba byonna byonna eddagala litabulwa era ne likuweebwa n'owona. Oyo nno ye Sheri Matovu. Newankubadde nga bino yasobodde okubyogera, abantu abasinga bavuddeyo ne bamukritisizinga kubanga bo bakkiriza mu Katonda tebakkiriza mu bintu ebyo. Naye ng'ono si ye socialite asoose oba public figure asoose okusalawo atandika okudda mu bintu by'ekinnansi nga waliyo Mama Fina, Hassan Nduga, Bibi Deo, Dr. Fred Sebale n'abalala bangi bonna nga bali eyo ate nga ba public figures. Nyongera okutegeeza nti subscribinga, likinga, sharinga, commentinga, teekako notification bell osobole okulabika nti ofuna okutegeezebwako buli luteekayo vidiyo yonna. Naye nga nze nakusuubiza nti buli mawulire gonna asilongaazi gakwata ku baserembu bo, amawulire ago ngenda kubanga kutuusaako ku channel eno. Bwe ky'olina okukola kya kusubscribinga, kulikinga, kusharinga, commentinga ate era oteekeko notification bell. Buli kimu nze njakuba nkikuwa.